Abadiba Allah beye mubonji kumuzikitio mkulu wa Kampala mukadde kusale sula ya Idi Adoha enonga ye kusale bisolo mukusala kuno mufuta Uganda Shesha Bana Madhali mubaje mwasinzi dena lagubu nyamivu lwaba muku basilamu ababuza abuzibwa nibakole ebyo ebikontano busilamu era bano abakwasiza Katonda. We thank Allah that Uganda Muslim Supreme Council, as the Honorable Secretary General has mentioned, is still growing under those who are trying to undermine the work of Allah. Allah will handle them, inshallah ta'ala. Mubaji ategeza abasilamu nti emirimu ku Supreme Council gitambula bulungi newakubadde mulimu okusomozebwa okwabo abenoonyeza ebyabwe. Amidst some challenges from a few misguided individuals, I assure you, inshallah, Allah is with us. The council will grow steadily, as you will witness. Wano wasabidde bannayuganda okugondera amateeka wamu n'okwettanira enteekateeka za gavumenti. We, as Muslims, be law-abiding citizens of this country. Let's not engage in acts of which cause insecurity and acts which can cause bloodshed. Islam is a religion of peace, so let's uphold the peace. Let's show peace by example, beginning with ourselves as Muslims. Mukusala kwe kumu abasilamu bajjukiziddwa okulabira ku Ibrahimu olw'okukkiriza kwe yayolesa n'atuka n'okuwaayo mutabani we Ismaili asaddakibwe. I implore you to be kind in your affairs with your fellow human beings, the entire creation, and also merciful, humble, peace and tolerance to one another. Okulanagana mu nsi z'abasiraamu omuli Yemen, Syria ne Palestine, wabula wano mufti mubajje asabye gavumenti z'amawanga ag'enjawulo ziyingire mu kulanagana kuno okusobola okukomekerezebwa. Gundi Syria, Yemen n'amawanga amalala gonna ne bannaffe abali mu Ukraine, kubanga nabo mulimu abasiraamu, tusabire ensi yonna Allah agiteekemu emirembe era tubeere nga tweyongera okubeera nga tugenda mu maaso n'okubeera nga tutambulira wamu, era Allah abeere nga atuwe emirembe. Idhhabu mugende temwira mutawaana, idhhabu fa antum tulaqa, mugende mbatadde fa antum tulaqa, mbalese. Oluvannyuma lw'okusala eswala ya Idi Adoha, abasilamu bagenze butereevu okusala ebisolo. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasokolo.